Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji King! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a problem. Ate kakati oguzijako. Kuno si gugwo. Gwa Queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula high density. Tukola bulungi emirimu. High density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwabakungu otegera niwe bakirira bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira kijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa Queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa Dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Afande wala. Ziambo komangu. Ziambwe, zina yokola. Sasa wana ndisikara kubera wangu anendera ko. Zanete. Mate mangande doba chipsi. Owaye fezi tuleteda. Zitao zingira. Zingira munali afende. Zabazi wazi we. Fezi tula bulungi. Ziambo mangu. Zazigamba. Kazulira. Gwazi batu satula wansi. Olina ngana tandika kubembeko. Sigenda kubawo nnyo wano. Bwana muzisa. Yagala kubawo enewo. And next time funa jacket ezambala biki. Helmet. Ne gloves. Byonna birina. And that's birina bye wakula. And then bayikamaze kintu kyamagezi gwe nkadambi ya siru. Go. Egende. Ego lagira yakola. Nze kasangeze. Ekikulu nze size musine sina musango wa. Naze kula omuntu gwe bakutte. Nze kasa kubulidde. And next time when you come back here, you know that element, ojaka. Ngigena kulaba. Kasa wano ye polisi okagwa ensoso okugenda. Olowooza okujja wano kibadde ky'amaanyi nnyo. And you talking to me like that? Usimaye siza kwata koko. Okwate. Muyayu. Listen. Do you think you are here to give orders? And the police say itako ya mama o. Sit there. Abana b'abantu nga tebalina na bukakafu. Mama tusanyisa okulaba mundayi. Tusanyisa okulaba nnyo. Kale. Arompira byennyanja nti kati bankaliriye bukaliri. Dali nokutula wansi nze situla wansi.
Munjo mulimu okubo. Leta kwa katebe, leta katebe. Leta katebe nze situla wansi. Bajja kummendegera olwaleero. Aya. Hey. Ayo no mukazi ataseka namu. Tebabanga bebana aba police. Nyuzo okutwala entebe no nentwalira ofisa. Nyambo yangu yanga katebe nze ngoyo kuyimira. Sijjamu mama. Ojitwala nenjetwalira. Eno nabo bukuze. Why? Sikukula nyina bukuze. Mukadde. Nzaba dabuza nti tukuyambe tutya. Why? Ewamwe teri mpisa na hamu. Bwaba dabuza tonna bana kumbuza oli mukuba nkono. Jebale ko. Why? Ewamwe mu nyumba babwe bati bakola. Jebale ko nyabo. Katonda wattu. Kakati soko mpitira oli adduse emisinde waliyo n'omusajja omulala enjagala linda ko mama oli wa polisi ondabye mu byambalo oba ondabye na muntu si ekyo naye oli wa polisi abatera okujja wano ne batumalako emirembe nze njagala kumpulira kintu kimu bwe kiti bw'oba oli wa polisi nsobola okuyambako nkugambye mpitira oli omukyala adduse avudde awo n'omwami waliyo omwami omulala benjagala akomyewo Chinjabye kubanga namwagadde obwedda era singa nabadde na simu ye nandibadde namukubidde mama soko gye jangu nga tusanyusa okulaba senga nga tusanyusa omulaba bali omuntu n'atuuka okutuula ninga temuwadde nekyakulya kwe gaatuddeawo mumutunuli atulirawo obusajja omukulu nakakitegeera kati nti azze tosobola kumanya nti omuntu omugenyi naina bw'aba akyadde mumuwa ekyokulya naye n'atula okutuuka ku ekyo entebe byebyokulya ati odondobeeza nnyo wakoyookatufuna obuzibu wano saagala we maama wamma tusanyusa okulaba mukwano senga wawano abatagala mukeeka senga genda oleteyako okunya osibya tasebo bulungi senga sibya tanno senga nze no siri sengaawo ekyo kyoba omanya mukulu munnange era engeri gye tukumye omwana oyo era oli senga tetuyinza kwegaana ate gwe bweyogera onkwasa obusungu yavuddeyo mukomera maama byetukolako n'omuntu eyalumiririza ddala omwana wo nti abbye omwana wuumu alwo yono yenyiri yamubaobuuza era byonna okulwanya ennyo okubanga kati kyenjagala kumanya yamulaba atya ng'asitula ng'aguza mbadde nsaboddeyo wali otuule ono talina gy'alaga nze wendi kambere wano kanjogerere wano asigambye nti olina gw'owulidde nkyogerako nti onkiwanyeko nti olina katwasonnemereza nti nze yasiisa omwana sirwabubi kunnyonnyola oli kunnyonnyola ono amatire ono ye kyayagala kumanya mwana we gye mwamutwala kati wa polisi kakati sindeka oyo senga waffe ogenda kunyanjula nkulageyo nti yeggwe tonsubya ddiiru nina ekintu kyengoba oyinza okubyono senga munange ono yaba akunyonyola ndowooza senga kanzikakkaneko bukakkani senga mukwewembeeko okw'ekitalo nze njagala musiniikirira amanya nga mumbuulira nti omwana yakwata omwana n'amubba n'amutwala n'amutunda oba n'amutta kyenjagala okumbuulira nyamutangaala ng'ombuulira senga kwegamba ekintu kino
mbadde nsaba tukikwate ate twayogera nkuba amalusu tukyogere kisajja kikulu teno wano senga bwoba oli bwakunkuba otyo mpiri nava wano nga sinubute senga mbadde nsaba kino tukikwate kintu kikulu tuula wano sembere kunyonyosi kintu kikulemye sobola okuyimirira wanoka omuntu omukulu bwate bamuyimirirako tuula wano omunyonyole bannange negwe munafukise mwagala okumanya kise mwagala okumanya omanyira mumanyira kati wuuyo kiki kye twagala okumanya kiki kye twagala okumanya ati mukwate omunyonyole kati nze nanyonola omuntu omukambe bwatu kati atuule mugamba atuule njagala mwana wange njagala mwana wange kakati njogera nga nyini kakana omuntu nabamunyonyola ekintu bamugamba tuulako wansi tawulira wano sembera wano totuleetera busibu wamma senga nsonyiwa siri mukambwe naye ono yantabudde tuula wano osembere wano onyonyole senga nti wava ku ki okugamba nti omwana we yomukuba yagala okumanya yamulaba anti wamulaba kale olaba singa kimwangambi singa nakinyonyodde dda bwe gamba nti namulaba wamulaba ng'asitula omwana ng'era amutwala yamutwala muwese yamutwala amukwatidde wano yamutwala amuwalula yamutwala kolaki anti kati gwe bakugambye mbu nze nabagamba mbu namulabanga oli tomubuuza kibuuzo munyonyole bunyonyozi nti walaba batuusa ng'akwata omwana oba yamuweka oba yamuwalula oba yamutwala wa nga bwagamba nti wamulaba kati gwe oyo kyayagala talina buzibu bwonna olunamunyonyola ekyo buli kimu nga kiwedde naye munaye bwolemu okunyonyola ojja kuba onsubiza ekintu kinene nnyo nina ekintu kyengoba kyenyinza okubenefitingamu naawe obenefitingemu okitegedde ekintu ono okumunyonyola bunyonyozi nekimatira ginaakivaako naye kati oliawo otala butazi olinga enkoko eyagala okubiika lwaki otusumbuwa obwenkanidde awo ye kati obusinga lwonodduka obuddusa okupala omukwazi